Kale, tuli butere mukumukutu vike exclusive. Tuli saidize kape kasemu teno je tugendo kuberanga tuzika omugenzi kati amanyidwa nga ani Naduliani jakana Naduli eno jagendo kuberanga ganzikibwa era tutuse ndoza sawa yonangenda kuberamba wa updates kubichi ne baba wala tubonye wala ndoza entekateka zirabikanga ezigenda okubeeranga zikolerwa wano omugenzi wagenda okugalamizibwa okutuuka kwo tutuukiddewo ddala ate mu budde kale الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Yale embeera eriwo ku kitundu saidi z'ekapekeno gye bagenda okuziika omugenzi Jakana Naduli kati mugenzi Yesu bali kubeera nga basaala balomba kubakulomba kubakusaala embeera eriwo essaawa zino mukadde kale eno yembeera eriwo ku kyalo Kadunda ewagenda okuziikibwa omugenzi Jakana Naduli omulambo gwe gumaze okubeera nga guleetebwa wenjogerera essaawa zino bali kubeera nga basaala bantu batandise okubeera nga beesomba okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo oboolyawo embeera yonna tugenda kubeera tugibatuusaako yasi kyolina okubeera ng'okola kwe kwekumira ku mukutu guno viki exclusive ebisingakaawo mugenda kubeera nga mwongera ate okubimanya akagendo kowekali okuviira ddala mu kibuga naye bw'oba waakuziika sambyako engeri gye kiri nti tugenda kuziika muntu muisiraamu oba musiraamu.